y'obufumbo, ibada y'obufumbo. Nebaza Allah kkiriza ne twogera ku bibala ebivaamu ebyokuba nti tuzadde omwana waffe wa halali. Neba Allah mugagga ola wakongera n'omulala oba kyalewo nakongera kubanga ze naliwoko nga nakawasa ebitala byankwatamu kaawe emyezi ng'esatu yena siraba ansa naye nga ndaba mikwano gyange bituli myaka egimu obwana bubizanya mu lujja nga ndaba ng'ekitasoboka naye Allah kati nyinamu abaana 8 nafumbiza n'okufumbiza abasiramba wana bambalya bajja keeka ne tuya ku mmere. Imamu waliyo munange kyengera kinene kye bayita kufumbirwa bufumbo, ibada gye bayita nikahu obufumbo. Ate banaye tukitegeere bulungi, buli ibada yonna ng'eriko ejjana shayitaani tegikwagaliza. Ekolako emirimu egi ekisooka egikulemesa teyagala ogikole, oba sikyo bw'ogiremesa n'ogikola eyagala ogikole gadibenga lyo, kubanga ye ekimanyi nti Allah tayyibu. Mbaka tugamba mu hadithi eri Muslim nti inna Allah, mazima Allah tayyibu, mulungi, la yaqbalu, takkiriza illa tayyiba. Allah takkiriza gadibenga lye. Ibn Kathir yatuwa kaida eno, yatuga nti khudh min kulli shay'in ahsana, buli kintu kolanga first class. Gye bali abafumbo n'otuli obufumbo bwabwe ngola buli ku first class. Mbagambye nga bali myaka 3 bali myaka 4 naye nga buli omu alaba munalaba ng'omupya ng'omukwano oguli awo siwonye ekitegeera. Lwaki balina kyebagoba? Banne nsaba Allah akituwe tutuuke okufa nga tuli bafumbo. Mubakubika mubeeramu ababika nga babika Hasani Kaluma ng'ate abala babika bawa bawa Mariam. Tata gundi yafudde. Gomanye empeerezi, omanyi ibada y'empeera ze kutuusaako. Uliya mu hadithi endala mbaka yogera toka ibada eyo yatugamba nabbi waffe sallallahu alaihi wasallam, idha sallatil mar'atu khamsaha, singa omukyala asali sala ze 5 ulira, wasamati shahraha, nasiba omwezi gwe nosiba n'omwezi gwe ogwa Ramadani ulira, wa hafidhat farjaha, nakuma n'obwerere bwe, wa ta'at ba'laha, nagondera nebbawe. Bimeka ebyo biweddeyo. Yagenda kuba kyeyo sebo talina gafa bwavu na kino kisoboka n'abazadde bamuwagira genda mwana waffe tuleete ku ssente. Gwomanye empeera z'ofunanga omwana wali mubufumbo, ali mu bufumbo ngali mubufumbo, ali wa musajja amufumbira yamumalako ebbugumu, omanye empeera ezingira mu fayiro yo. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, mumulaba binusu, wal akhiratu khayrun wa abqa. Ate biri mujjana bibisinga ebbeeyi, ate bibi akusigalawo. Mumulaba sente agenda atukolere ku sente ave mu bufumbo, omanyi omujjamu neri gy'omutwala atayinza n'okufira mu basi nefuna accident nga tanatuuka na Juba. Kyokka tofumba buvuddemu. Ibada ya bufumbo negayira omutima gwange n'ogugo tugiwe ekitiibwa. Hadithi kanjikuddiremu ekwata nnyo ku baana bawala, tayagala kufumbirwa lwaki yabirabamu obuzibu. Walabawa ibada ng'erimu byangu byereere. Basaba baligeze mu jihadi, ibada gyekoma kubanga eriko ejjana nnene, ne ibada eyo eba nzibu, ebaamu ebizibu. Hadithi mbaka yatugamba atya mu hadithi yabateekako ebintu bina, yatugamba nti idha sallatil mar'atu khamsaha, kale singa omukyala asala essala ze 5, ate ekyokubiri wasamati shahraha, nasiba n'omwezi gwe gwa Ramadani, ate ekyokusatu ulira wa hafidhat farjaha, nakuuma n'obwerere bwe, ate ekyokuna
wa ta'ati ba'laha nagondera ne bawe bimeka mbaka yatugamba nti qila laha kuna kulukiyama bagenda mugamba Khadija Safiya kola kiwalo udkhulil janna gendo yingira yi kasta Allah musasira nafange ebinabi yina qila laha bagenda kumugamba agenda kugambibwa nti udkhulil janna yingire jana min ayi babin shit gomanya omulyango gwoyitiramu oba oyita wali oba kikulu tukwagala munda ibada nene bagiyita bufumbo tukole tutya tujinyingiremu ate tujirongose ate tujinyweze thawabullahi khair liman amana wa amila saliha wala yulaqaha illa as-sabirun banange jana yesinga wallahi ejjana yesinga ejjana yesinga sente ejjana yesinga byonna bagita surati qasas Allah yatuga nti thawabullahi khair ejjana yesinga nesi ya buli omu liman amana wa amila saliha kasto siramuka nolongosa nongoseki buli kyomanyi nti kyange ngachi ngamakago ngobufumbo bwo nga fesiyo anti yagala ejjana toddeyo kusala ebirivu liman amana wa amila saliha kendeza ku ngoyezo toyina kyojja kufiirwa osalenga osala byaddala obufumbo kola bwaddala nsaba Allah tukwatireko tukole bufumbo nga bwaddala busibe ekisibo nga kyaddala Allah yatugamba nti wala yulaqaha illa as-sabirun etwali abisobola okujonga ina sabur okutereza obufumbo bwaffe tukole tutya ebirabikako biraga abambayiroza nti sente kasatu nafuna sente wanno bagagga gye bali bangi golaba bikomera nenga munda wafu balwa n'enkye n'eggulo amukupa nazimba emimwa ate nkya namugatta namu obukadde buna gwani yaga nti omuntu bamugatta ogatta ki baka yatuga nti wala tadribil wajha tokubanga mu face mukyala w'omu amahare bufumbo butagala wadde sente weziri ki ekituyambako okutereeza obufumbo bwaffe ibada yonna oba solo oba kusiiba oba hijja Allah yatugamba nti wala yulaqaha illa sabirun saburu bugumikiriza abazungu kye bayita patience ate mu Luswahili ani Subira subira munange sibiri ngamba ogamba nti obugumikiriza sibiri ni sibiri if you want jana kale barakallahu fikum era ekibuzo kyo kiba kisembayo nkimanyi waliwo bingi neka tukikantyogereko bya Allah byanansoboyesa tukireke tusibuligane netumbe programu zendala ibada y'obufumbo muhadisi endala mbaka ajogera katya era yogera ku bakyala yagamba nti idha matatil mar'a omukyala n'amalafa wa zawjuha anha radi nga bawe musimu kuye dakhalatil janna ayingira ejjana ate byonna bye twakoogera teyimenyawo mateeka ga Allah agalaga nti waliwo kye bayita talaka simanyi mpulira kubanga kisoboka ng'embeera etuuse ng'olabeka tewali solution eriyo egitalaka nojjukira bye twogedde aye noyongera kuvuluga era tebijjawo mateeka gafuga khuluu ffe tetusiba mpeta tuli bakatuliki tetuli balokole tetusiba mpeta kale barakallahu fikum
kati eno hadithi gyetubatusembyayo eyalabikidde mu khutuba Imam Muslim yagifulumya yatugamba nabbi waffe ekitiibwa sallallahu alaihi wasallam ithnani abantu babika bibiri la turfa'u salatuhuma ru'usahuma la turfa'u salatuhuma ru'usahuma esala zaabwe tezisitulwa kusukka mitwe gyabwe. Ombaka ali ategeeza ki? Allah tazikkiriza. Yaboogera asooka yagamba ni yatuga nti abidun abiqun min mawalihi, omuddu atolosa okuva ewa mukama we hatta yarji paka ngazeeyo. Era mu hadithi endala era eri Muslim oyo yamwogerako yekka yagamba nti idha abaqal abidu, omuddu n'amala atoloka okuva ewa mukama we la tuqbalu salatuhu, esala ze Allah tazikkiriza hatta yarji mpaka ngazeeyo. Kigambo kusala sala Allah nagikkiriza kinene, nsaba Allah kituwe. Niyo taddemu kakikya kubanga Uganda tulinayo abasiibi bo balabanga okusoma amawulire kitalina kakwate na sala. Niyo laba mbaka bwasiseeyo kiri kitya mpozi ekyokutoloka nakiteekako hadithi eri Muslim. Nzira ndewunya omusaaze nga yalaba obusiramu bwagana okusala ebirevu era abisala okukamala era yalowooza nti okusala ebirevu tekina kakwate na daba soko labe entegera y'abasiibi yanyikira kusiiba bwasala ebirevu yalaba tebina kakwate okweyesa engoye. Mbaka yatunga nti la tusbil, tokweyesanga fa inna Allah, mazima Allah la yuhibbu, yatamwa almusbilin, abakweyesa. Era mu hadithi endala nakyatulira ddala yatunga nti almusbil, buli akweyesa fi salati, esala gyasala laisa min Allahi fi hillin wala haram, ewa Allah temwesajjana aye temwonyesa muliro. Kati uli abwino bwatyo nkole ntya? Totabikanga kakikya mu ibada, tositulanga kakikya nomuteeka mu ibada ng'ogenderedde. Wegendereze ibada yo. Wulira hadithi eyo, idha abaqal abidu, omuddu n'amala atoloka la tuqbalu salatuhu, Allah takkiriza sala ze hatta yarji, paka ngazeeyo. Babakubuza nti lwaki tayina mpisa, tayina mpisa ko Allah esala isijja gikkiriza. Era bikwatagana ku muntu yenna atayina mpisa. Kyovula mu hadithi emu Imam Bazari yagifulumya, ombaka yatugamba nti innama bu'ithtu, nze kyantumisa li utammima makarima al akhlaqi, najja kusomesa mpisa, kujuliriza mpisa. Hadithi netegeeza ki? Nti ombaka buli kiyasomesa ze mpisa. Gwe kasito okimanya nti just yatugana okuliisa kkono, buli olaba aliisa kkono totawana mubuuza seeka oyina empisa ate ng'osanze aliisa kkono ng'ate ombaka yagana. Ate bw'olaba asoma mawuledi oyagala mubuuza wama mufti oyina empisa, ombaka yagana ga bidaati ate ye kati ate empisa kizobubuuza. Gwenga okubuuza ekisa ekino agenda kuluzi ate ogenda kuluzi. Innama bu'ithtu, nze kyantumisa li utammima makarima al akhlaqi, najja kujuliriza mpisa. Nekitegeeza nti buli kiyasomesa yali asomesa mpisa. Otugamba okuliisa ddyo n'atugaana okuliisa kkono, ezo okutugaana okusala ebirevu n'atugamba tubireke, ezo ze. Otugaana okukweyesa n'atugamba tuzikendeeze, ezo ze. Kyekiretedde oli amugana esala talina mpisa. Era kyekiretera mu kweyesa obuzibu ne waba sheekhe ombaka yasomesa yamala yagamba nti almusbil, buli akweyesa fi salati, esala gyasala laisa min Allahi fi hillin wala haram, ewa Allah temwesajjana aye temwonyesa muliro. Lwaki mpozi? Mpisa leesi, talina mpisa, ayambala nga bakazi. Ate ngukweyesa kwa bakazi aye naye akweyesa alinga yefaananyiza abakazi. Ko Allah osadde esala gy'osadde tejja kuwesajjana aye tejja kuwonyesa. Kisola lwaki talina mpisa? Katuli hadithi eno
ithnani abantu baleka bibiri la turfa'u salatuhuma ru'usahuma eswala zaabwe tezisuka mitwe gyabwe bebaluwa asoka yatugamba nti abidun abiqun buli muddu atolose min mawalihi hatta yarja paka ngazeeyo owokubiryani yatugamba nti wamra'atun n'omukyala yenna asati zawjaha eyanoba ewabbaawe hatta tarji paka ngazeeyo wanoba kati yamanyi amasanyu gamutta lwaki yafunye akalimu kasente mpitirivu bamusasula mu ddoola n'atakimanya nti ate alina ekizibu ekisinga sente kitya eswala zasaala Allah tazikkiriza gwe mubuuze yakamala emyaka emeka e Dubai kisooka agenda myaka egi emyaka ena girimu eswala mumeka yalaba binusu akuŋŋaanya naye ekizibu ekikosa eswala kiba kinene bannange nkole ntya antannafa addeyo wabbaawe byonna labi nga bitayisa okunyumira ku hadithi eno ekisooka nagambye tisaagala kutegeeza ti tewali talaka tewali khulu okunooba kigambo kya Luganda mbadde njala kutegeeza nga yava ewabbaawe nga tagoberedde mateeka ga Busiraamu simanyi ompulira kakati ekyogenda ebweru okukola ku mukyala sigenda kyogerako wadde nga nkirinako ekigambo naye mujja kubuza kubaseeka kiramula kitya kubanga kisoboka nga avuddeyo mateeka gatya mpozi si mangi gali asatu gokka kuba kufa simanyi ompulira oba talaka oba khulu okweyambulula kati wali kyasaasaana mu Baganda simanyi mu mawanga malala bakiyita kunoba era twakula tukiwulira muwala wagundi yanobye ogenda kutuuka nga gyali kyekiri awo yanobye kati ekyo bayita kunoba mu Busiraamu tekirimu kale mu Busiraamu bakiyita annushuzu okwewaggula kiramulo kitya zambi ddene nkole ntya ddayo nakino kankyongereko bwe kiba kisoboka ddayo bwe kiba kisoboka lwaki nkyongeddeko la yukallifu llahu nafsa illa wasaaha Allah takaka muntu kintu kyatasobola kubanga kisoboka nga omuga nti ddayo naye nga waliyo ensonga oluusi nga tasobola gibuulira wadde taata we wadde maama we naye nga n'amala amukuba akamba namugamba taata omanyi kyenasanze ewa Mahamudu n'amala kimugamba bepa amugamba katugitereze ng'oli wano toddayo bwe kiba kisoboka ddeyo mangu nnyo oba Ramadani oba si Ramadani addeyo bwe kiba kisoboka ekyo ekyokuddayo bw'aba ayagala okuvaayo aveeyo mu mateeka nga kufa omu ku babiri oba nga talaka oba nga khulu nakino katukyogereko hadithi eno nkulu nali nsula mu shuruhu z'abamanyi nga bashara hadithi eno bino bye nasanga era ne ŋŋamba byetaagisa okwogerako ekisooka omubaka yalagira omukyala agondere bbaawe bannange kyekituufu era abamanyi batuuka okunakasha masala agagamba nti omwana bwafumbirwa omuwala kati ku bbaawe ne bakadde be ani munene gyali bawunzika balaga nti bbaawe lwakosigenda bitankula nsonga kize baawa naye nga bbaawe ye munene ku bakadde be amakulu maama yamuyise tata yamuyise bbaawe n'amugamba no akola atya tagenda bbaawe ye munene balina obujuzi bwebaabo besigenda kuleeta kakati wulira kati ekyogondera bbaawe oba okugondera ekitonde kyonna tekiri ala al-itlaaqi tekiri openi olwa hadithi eno
muhadithi mbaka yatugamba atya yatuganti la ta'ata li makhluqi fi ma'siyati al-khaliqi teri kitonde kikirizibwa kugondera kitonde atenga kino kikigonderamu kimu okunyiza Allah kakati omukyala tutye mukomyawo nawulira hadithi natandika okugondera bawe natuka nomugamba nti Khadija wategedde kusande tugenda Masaka namugamba waliyo ki tugenda mulumbe lwa senga lwatuse awo omukyala akola atya mbuuza omukyala akola atya awo siwulira wali nawulira binyonyola ku radio nagaziwaawo Hasani aliwo ni Hasani amumanyi yali ku simu oyo Hasani yego gambo ate kirimu kugaziwa ansa eri gitagenda takikola tokola kini teri kala zokkirizibwa kukoleramu kinyiza Allah ng'ogendereramu kugondera kitonde kabe taatawo kabe maamawo kabe bawo kabe kasitoma nti kyandagira Allah yakigaana awojema biki ebiri mbafumbo nga Allah tabikkiriza sagadde bigazi yakusingakaawo gwe kasitama nti kino Allah yakigaana obusiramu tebukikkiriza awagugube awajeme ayo teyebuzaabuza teyebuzaabuza kutuuka mulimba kale naaligenze naye bannange ennaku zino kutya mutego nnoma amubuulire kituufu omugenzi ndi musiraamu ate ebyeŋŋambo ebyokuwa ab'olumbe ebyo byabakafiiri nze sigenda mulumbe Tata Khadija ntegeera nze ndi musiraamu natola shahada nentongoza Allah nentongoza ombaka Muhammadi ombaka yagaana agantu ago nsijja kugendayo halafu tala muzikiri kalenge tomulimba enjoka zinnoma twali badde tugenda naye enjoka tomulimba kolerawo daawayo kubanga Allah ow'ekisa ayinza okuyisiza ku ggwe nga ofumbirwa Sheikh yasomera Madina University yasomera mu Pakistan yasomera mu Azhari naye ng'ebbanga lye yasoma okuva mu primary nga yalemera ku nnyimbe Allah nayisiza mu ggwe n'omunyonyola obugambo mpola natandika birowoozaako nagenda mulabire nawe bikula ebitabo okakana nga bwina amusanga olaba bwateredde nga Allah yisiza ku maadamu n'abasiraamu bolaba banyirira bangi ebirivu babireka naye maadamu yakambuwala yagamba kogeza n'obisala ojemera otya omubaka kati mba nkusubiramu kalungi ki gye bali nga maadamu yamukwatako namunyonyola mpolampola balina olulimi olunyonyola ggwe simu okitegeera okakana nga haja azuukuse ngekiriva kirese kati togondera maadamu mukyala ggwe musiraamu Khadija Sofiya togondera bawo open buli kyaleeta nedda wabula baba kukyakulagira nga kirimu okunyiiza Allah obusiraamu nga bwakigaana awo togonda Dwaki ekibalo kyangu nnyo anti kino kitonde ate oli Allah yafuga nze yafuga na kino ekitonde newe tutudde yafugawo yatubikiridde yafuga obulamu bwaffe la ma'siyata li khaliqin teri kugondera kitonde fi ma'siyat la ta'ata li makhluqin togonderanga kitonde fi ma'siyati li khaliqin ate ng'onyiza yakutonda byenjagadde okwogera ku hadithi eyo ndowooza insha Allah yogonda tekuli open yogonda kino kyembadde nerabidde kakati ombaka yagamba asati zawjaha kiri open ne bwaba bibiri mu shuruhu z'abamanyi bino bijja okusanga nze binnasanga tekiri kunoba kwokka ne bwabanga makamu ali naye ke kamutanda najemera bawe eswala za salama tazikkiriza nga bawe alina kyamulagidde najema akola atya bawe anyiize yanguwa mangu nnyo musanyusa mwetondere naffe abasajja tubeere benkanya kisoboka okuba nga tegwa badde omusobya ate yangu omwetondere mugende nadde ndabye bubi butuufu nsobya yabadde yange tobigende ensonga ziggwe muddeyo mukwano gwammwe wakati
bwakakasa nti nsobezza solution erija yanguwe mangu nnyo akwetondere lwaki eswala za sala Allah tazikkiriza hatta tarji paka ngatereza ensonga ze wakati wene nebba okugira ngo olina kyolaba ekyetagisa ku nsonga eyo nenze mbadde njemaliriza era nga ddalasa wali ku nsonga eyo yennyini essebo alaikum salaam wa rahmatullah ganji era togonda kiri open mbaka kiretanga kiri open kabaani era yembirige yaliwo wakati wa Ibrahim ne Azar Allah namusiima natuka nomwogerako mu Quran namubulamu ne sura nabeti wa surati Ibrahim yamanya kino kitonde ate oli Allah nakaluba nga tata awunga ng'omwana ayongera kulongoosa kati tokkiriza essebo alaikum salaam wa rahmatullah essebo mu khutuba Allah wekise Allahu akbar kale sagusiza nsonga eyo kakati mu khutuba nabatikonye ku nsonga y'okuba nti Allah yatamwa abakaafu nakwata obangi yitejjiribwa kale abasiraamu ffenna natuggalirayo eno muki ga mu busiraamu kogeza n'otolokayo dde mu bakaafu yatugamba nti faqtulu mpaka tugamba nti man baddala diinahu faqtuluhu avudde mu busiraamu mutte nendowooza ng'eri abalina olugezigezi nga bayinza okuvunula anti yali ategeeza nembaga nti kyennyini kyeyagamba kyali ategeeza kubanga Maadhi ibn Jabal ombaka yamusindika e Yamani agenda asomeseyo obusiraamu yasooka kusindikayo Abu Musa al-Ash'ari kati Maadhi yatuukira wa Abu Musa al-Ash'ari yamusanga mu muzikiti yagenda okulaba nga waliwo omusajja nga bamusibye ku nkondo y'omuzikiti n'ababuuza ani abuuzani Maadhi abuuza Abu Musa al-Ash'ari ma balu hadha ar-rajul atoli gumusibye ne bamunnyonnyola yaga nti hadha ar-rajul kana nasraniya sajja oyo yatusobedde dda kana nasraniya yali mu katuliki katugeze yali mu kulusitaayi yali mu seveniside katugeze yali mulokole katugeze yali musamizi fa aslama nasiramuka thumma tanassara ate kati yazzeeyo Allahu akbar umugenyi teyatabuka yabagamba la anzil siva ku nsolo yange hatta yuqtal ensingo mala jijjako yagaana okuva ku nsolo ye fakutira ne bamujjako ensingo n'asooka wansi banne Allah yatamwa abakaafu Allah yatamwa abamurtaddi ovote mu busiraamu kati olage waate tunywerere mu ddiini yaffe nsaba Allah kitukwatireko paka nga tufudde wala tamutunna illa wa antum muslimun na kino ku nsonga ekyetagisa okwogerako laisa diinuna fawdiya eddiini yaffe si ya ffujjo mbadde ntegeeza ki lwotawulira bwino bwatyo n'ogenda osanga murtadi n'omutta ekyo si kikyo kyabakulembeze lwaki anti waliwo amateeka ge bagoberera okutuuka omussaako essasi ate gwe togamanyi oyinza n'okutta musiraamu munno n'olowooza nti murtadi ate nga kale sikya siwulira si kya buli omu ovudde mu busiraamu ottibwe era olwo sahabiyu yalina muzibe amanya ge ng'erabidde kati olira mukyalo siga nti yalangirira nti nvudde mu busiraamu naye alina kiyakola nga kijja omuntu mu busiraamu n'amutta
yakola ati yavuma omubaka sahabi najanyumiza omubaka n'agamba mumaze ani asaani omusajja se mukyala we amutidde ki yavumye omubaka tiyamunenya nikitegeeza okuvuma omubaka kikafuwaza okuvuma omubaka nzire kubenda sanga hadithi eyo nesunga nnyo gigamba bannayuganda batannafa abakyala naddala abakyala tofulumanga mu ekigambo ekivuma siwulira okuvuma Allah oba okuvuma omubaka oba okuvuma Qur'ani kikafuwaza oba okafuwadde naye sikutadde sigambye nti omutte wabula tukisasanye tukibasomese nti kikafuwaza ekyokuvuma Allah oba omubaka oba Qur'ani kikafuwaza. Subhanakallah wali yashira labanange esewe mubuulirire omunyonyole anti gwe okola kyolinaku obusobozi gwe munyonyole kale esewe adadi wanji nga olwo ebikyankalanye madamu na singa amaka gakyankalanye tukola tutya gwe goba okwata ntya gakwata ogamaleyo mu madaala gaago. Allah wafu yatugamba atya yatugamba nti wallati takhafuuna nushuzahun bimulabyemu okwewaggula ndi mu Qur'ani surati wan-Nisa yatugamba nti fa'idhuhun yestepu esooka mubabuulirire naye kyetagisamu okulabula tomubuulirira ng'omutiisa gwe sagamba mubuulire ng'omujjukize Allah mubuulire ng'omuzza wa Allah mune Allah yagamba fa'idhuhun fiisa ateeka okuwa ekitiibwa naye fa'idhuhun mubuulire ng'omujjukiza Allah ng'omujjukiza nabbi we ng'omujjukiza obukulu bw'eddiini yo dini bisira mbulamula bwe buti ku nsonga eyo olabadde okola bwoti siganya osanzeemu obuzibu naye mateeka gagamba bwe gati waliwo okukyankana naye tetukosa mateeka ga Allah kuba tujja kufa kugana omubuulira ng'omuzza eri Allah. Kati seepu eddako omubuulidde biganye Allah yatugamba wahjuruhunna fil madaji' mubasenguke mu buliri. Nawe waliwo etteeka limu litya mbaka yatugamba nti la tahjur illa fil bayti tosenguka okujja ng'osengukira mu nnyumba kyo mbaka kyeyali ategeeza tofuluma bweru ennyumba yo yeeno tofuluma n'ogenda osula mu boys quarter olina abakyala basatu togende wa madamu gundi wabula mu kisanja kyerabeeramu mu nnyumba muno naye ng'omusenguse mu nsonga z'obufumbo. Kino kyempuliza balumiriza abamu si kituufu olina kusula naye mu buliri bw'oba okyagadde kyeba okola bw'oba tokyagadde okkirizibwa n'osula wansi oba mu ddiiro oba wuwa naye mbaka yatuga nti la tahjur tosenguka omukyala illa fil bayti okujja ng'osengukiramu siwulira waliwo ekyesaagala kwogerako kati kuba kyetagisa budde bwakyo era si kyogedde naye nga gobeera amakubo ago bwe gagaana Allah yatuga nti fab'athu hakaman min ahli muyiteyo abantu abava ewaabwe w'omusajja wabeeyo omuntu ava ku sayidi y'omusajja bave ku sayidi y'omusajja wa hakama min ahliha abalala bave ku sayidi y'omukyala bajje batule mu nsonga ezo simanya mpulira kati ge makubo ge tuyitamu ago. Allah yatugamba nti in yurida islaha bwaba nga ddala bazze na kigendererwa kyakutabaganya yuwaffiqi llahu bainahuma Allah biyingiramu n'abatabaganya. Kakati ekyokwawukana mu bufumbo gyekiri naye nga si kye tusasowaza si kye tukulembeza amakubo okulaba nga obufumbo bubeerawo
bulimu ebizibu bagattewo saburu. Kale bannange, subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha